Abooluganda, tuyingira akogolomolo k'ebyokulonda. Mbasaba okusooka byonna buli muntu yenna afuba okulaba ng'akuba akalulu. Bino ebyokuzira mu biveeko, bw'odda mu politics yantama, gw'omuntu wa Mukama, Mukama gw'alungamiza nti londa gundi, kaakati bw'ogamba byantama, Sitaani ye ng'akola ki? Ng'ateekawo wuwe. Njagala okubakubiriza mwenna Bannayuganda, buvunaanyizibwa bwaffe, kyekigambo Katonda kyatuwadde okulonda oba okutuukiriza ekyo ye kyayagala tukole. Kubanga bw'omukkiriza, nina essuubi n'okwebaza Katonda nti bw'omusaba n'omubuuza Mukama abeesimbyewo baabano, nondeka ani, ye Mukama ajja kukuluŋŋamya. Era wano we mbasabira ekigambo ekyokubiri, bannamukono, bwe tubanga tunaafuna mukono waffe okuvaayo, muve ku byalangi. Abooluganda, muve ku byalangi. Oba oli wa langi ki, oba oli wa langi nzirugavu, oba oli wa langi njeru, ebyo biveeko. Tunuulira abantu b'ogenda okulonda abeesimbyewo, ani anaayamba ekitundu kyaffe okugenda mu maaso. Ab'emukono tuli bubi, twetaaga okulaba nga mukono waffe naye akulaakulana ng'ebifo ebirala. Mulabye enguudo ze mugiddemu nga tubonaabona bubonyebonyi, naye Mukama atubeere. Tunuulira abantu abeesimbyewo, omwoyo gw'anaakulungamya, gw'olaba anaakulaakulanya ekitundu kyaffe, bannange oyo gw'oba olonda. Era n'ebitundu byammwe eyo yonna gye mubeera, ab'e Kayunga, tukoye entalo z'e Kayunga, ab'Enjeru tukoye obuvuyo bwayo. Mukama atubeera abooluganda okulaba nga tulonda abakulembeze abanaatugatta so si okutwawulayawula, abanaaleeta emirembe so si abanaaleeta obuvuyo mu bitundu byaffe, abanaakulaakulanya so si abanazza ebitundu byaffe emabega. N'olwensonga eyo mbasaba ebintu bisatu. Ekisooka, buli omu afuba okulaba ng'akuba akalulu. Ekyokubiri, buli omu okulaba nga ova ku byalangi olonda omuntu anaatwala ekitundu maaso. N'ekyokusatu, mwewale okugulirirwa. Mwewale okugulirirwa. Ensimbi nnyingi eziyiibwayiibwa, naye abooluganda tubeegayirira nga mmwe abasoma ebyawandiikibwa ebya Esawu ne Yakobo, muleme okugulirirwa, kubanga ojja kulya akagoyo ate weefiiriza obusika bwo. Ojja kulya ako ke banaabakuwadde oba akatole ka sabbuuni ke bakusimbye, ofiirwe obukulembeze obwalibadde obulungi. N'olwensonga eyo nze mbasabira Mukama atubeere. Uganda yaffe tugyagala nnyo, Mukama agikuume ng'ekyali nsi nnungi, tukyagenda mu maaso nayo, buli omu abe nga agyeyagaliramu. Nti twetaaga Uganda ey'emirembe, twetaaga Uganda ekulaakulana, twetaaga Uganda egenda mu maaso.